tulinda mutabani wo n'abaana bo oba muwala wo zikambeko wano n'ebyengendo gira nga nkulaga olabe okakase ki kyenjogerako omwana wo mutabani wo simanyi nsonga okulusega okuwanyise kasfans okulaga nani ensanyuse eoze amazono gya ekyo tusaaze kale nnyeweenenyenasebejakumenya kati kaakati maama abo sooka obaveeko wano ndaba nga mutabani wo mwogera bye mwogera ng'omukaka ng'oli mu byakungamba ne kati eri obalaba baaba tobalaba baaba mbalaba wadde ozanneebusabebusabeebiraba kale maama katono nnyo abo tobafaako nga wangambye nti bingongwa bireke nakwitira ensonga zange ate nkulaba olina maama omumisangaosinga mukulu mubiru nkusaba osooka ndekemu kuba kati oli najjande muntu mulala n'omukiseera kino nonsigide mu kiti kirala maama ekiriwo olaba mutabani wo wamugambako ku ky'okuwasa omukyala awo ng'omugamba ku ky'okuwasa omukyala mbalaba byafuuka byeneena naye kansooke nkulaga kimu omukulu yakutewo byangambye nsooke muleke kamuleke sikolera muntu musiba wesiriwaza nange nenoonya ekyokkolaki tabuki wange lwaki towasa maama lwaki ogamba kuwasa nkuze nnyo watatoje nakuzaala nawe ofuna amaka owasa omukazi ne maama oyagala kuntabula mwana gweyagala kunkuba nze maama nkuba nze bintu nabikowadda nsagala bintu byakajanja kati nkatunde nkatundira ki watutamaatamadde wanumanyi nazo osiba omugobaganya mutabani wo omugamba okuwasa omukyala akutabukira ayomba akugamba nti nze sijja kusobola kuwasa mukazi kuba siina busobozi otugobe waka tufumbe tulagewa maama tuleko ekiriza akajanja omuntu n'omusanga mudembe leri omutandikirizaako olutalo paka era oyagala entalo wanta madda ndowooza omulaba awo kati olaba baaba lyo balaba nti mbalaba kyebakolambalaba kyebakola n'enfaanana yaabwe eraga nti basanidde ekkola ebyo ensonga zange zenakuleetedde ensonga zo ngenda kudda ku ggwe naye sibitegeera ngenda kudda ku ggwe se omulaga bifaananyi ngenda kudda ku ggwe kaakati maama mutabani wono bw'obalabalamu yakakukuba emirundi emeka ena gwe maama we ne wano kuguna omulundi omusajja ono mutabani we yakkuba anti era omulaba kati yali akkubira ki kumugamba okuwasa mukazi n'okuba nnyoko olw'okuba akugambye owasa sebo oli muntu mukulu naye ekyokuwasa tukiraba mu makulu mukulu segawo kakkana wansi ludda luliwa kakati nakuleese kunyanda nekugamba tugende ojja kudulabe otuteebaganye naye kakati engeri giwajja wanene n'osanga ewaka walungi wanene mayanga evugwe nagamba maama wange mufunira omukazi sebo kakati okunyonyola nnyonyola omukulu nyonyola ensonga nga tonnakubwa nyonyola ensonga nga tonnakubwa kyogamba nze yakuleeta tolaba onkube maama gana amaka gange gange okitegedde oli mwana wano
ndi mwana wa naesebo nyenyole kitufu mwe nakuleta kwa yafuka sugar gumu wa mfula sugar mami woye kubudisoka jayo kila ati ntufu iye mwana mkuza bote eh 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 Je suis un peu plus de temps. Je suis venu à la maison. C'est le cas. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si tu es là. Je suis un peu plus de temps.
Kati gwe chukula chomu sajja, mkanda uchayaka? Nae.
damu kwe kani kiri la. Wana tawali kwa singa mani. Amai shabu. Yeye ni kwa sana na wizi dasi. Katini nuno. Mutabani wu. Nemu wala wu. Katibila wu. Wabu ufu. So ngambi ya kamu ya tuwande ni. Wala wu. Tumula wu. Sebo. Mbala wu. Sebo ta. Sidika. Saba tuwe mulaka. Sidika. Tuwe mulaka. Jo. Mkwato wa mumu. Sebo wanai. Mbagenda kukwato wa mumu. Mbagenda kukwato wa mumu. Mbagenda kukwato wa mumu. Kakana. Na kakana. Mbagenda kukwato wa mumu. Sebo msibisa. Kale. Katika akati. Ndozo bala wa mkatano. Balaba. Amosu vizensi neguru. Amulira. Amulira. Sisa nyusu. Kale omuli mungu lagi. Nye ngele po manyibu nubaba mfuna ampola. Aha. Muli mwuchi. Badeyo. Chukupola nga manager. Mchu hoteli. Kuseyo mnye mjeba kuwa miiti divuwa kusente wibaga wabu achana chitu. Kumze. Ish. Anedile wakane tuujile. Sente mbika. Zisete wezi gamba na yezi kuswaza. Zisuwa nswala nuzugi. Haa. Kuhunzo wai. Sente mbika. Mituwa alumbwa anako nako yejiti. Na ye. Wela mani josiba uvu nevu nevu mwezi jeguna kwele ko. Yanzo utuse wali mungu. Ndabi nembala ganti umutema gusimi na ye utuse. Nekuba mumutema wangu mwine ngamba. Iwaka chiche siria. Mama, akamela afumba ni India. Nene baka, sipangisa, Kwanza, kanini ni waka. Kakati, wengumi uwa ni waka. Hawe mkulabi, mkulabi demusa yine gambi kunyumize ko, neaba na baba, ntubabo na abo na. Ah, ya kora. Zendaba. Oxygen mokutu. Olaba nokukola nacho chichi. Nofuna okusinde. Yegwe. Kati sente zaaji. Sente zizitugasaaji. Tugena bena wanu. Ngatuli yaaji. Kubulire. Ate gwe gukankubu nzo badengeza kokola nayi. Iya nangi nyekuru. Olaba wanene wetuli. Ni mayi jetulimu. Nebo tutakola. Kakubuli, leda nebiyo kupapa vina legame vijitie bie nsipa kukame vio kupapa kufumbiwa vivi. Uwe nukakulene, nzondaba wano wadena jana mama. Mwabaito mudia na njina ye. Ulabanze ngani ukola. Nene siku nja kugoma ya goli kasa nga wago juki ya wambi ugoli wawano. Muna eche chulungi chulina na ye. Ulabangani nene siku nilako. Sini ya kugenda kukola. Wanini ulaba? Ulaba nini ulaba? Kantulia wadoma. Wanini ulaba? Nituwela uwe tutimwene mbeera. Ya tetuwe soja, ya tukolachi. Tufune mbile mbobu zivuri oku. Bwa mami. Bwa mami. Kaso yo. Bulikade, bulikade atu soja. Afuko kulaba nga atuleta mwene mbeere yoku wa ukanangati. Tetu ganda kwa ukana. Tetu soboka kwa ukana. Kwa de tetu ganyi, mzene diwa mama, gori wa mzilo mlada. Nila chisigala tulibaji. Choka ya tuzala, hati ya leta wabu vujo. Mkukuli. Kwa wetuli. Mkukuli. Mama uwe ya gama, tinu mpaka polote liya ginda kazi mbe mwabide. Na mugambie. Wa mugambie. Na mugambie. Soko kariye. Na mugambi yagende. Eh? Bwa mugambi bulungi. Na mugambi naye ayagadde agambe. Naye anakiriza. Mama na tuvira pati. Bali bali we mirembe. Mulaba gwe. Wekume wali ne bisajjo bilabe byo. Jafune kisajjo ro kuba nti wamwe. Wala bika bulungi. Sajja tujja kutomera kisajja nacho. Kijja kujja wano fune kisajja. Tobala sina funa. Ngana chuchu kubala bubaze bie bia ye ya yebio. Chitofu. Negwe ndabi kayo bagamba chichi wacho. Kaina wanene olaba wanene waka. Netubela wabuluni, netubela wafimbi. Kato najia kuwa msajia kwenna gamba, omotofu, kakana. Elanja kumikidiza mga. Ate mani nazi. Mamo yutu msajide magizichi.
Simanyine soko mulike mwana damu na bitugambe tujja muyi. Mu makago ngatoliwo. Baba bana. Gono manye bibe nabenera no sirika. Aita bo kunya baba tuna kunyamba. Njagala kunyamba. Mama. Ekintu kino nawo oli musobya. Abaana bano wali baddo bakangavulirawo ku lubereberye. Mama yatufuukira ttaka. Yagenda n'akitwalanga ffe ab'oluganda. Naye kati gwe mbutuufu tuli baaluganda. Era tuli baaluganda. Tuli baaluganda naye oluganda olutonotono kubanga gwejjukira nze ndi mujjananyina. Yatuzaala naye ate mu mukola gundi olumbe wamwe ne mutula mu meeting ondabayo. Kitegeeza toli muganda wange naye tulina oluganda maama yakola ki yagezaako tugatta. Gwekye njagala njagala maama tumuyiye engeri yonna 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 eyeetaagisa tumugye wano twesigalire wano tubeere emirembe gyaffe abo babiri nga tugendako out ne bannaye ne covid yatujjira kati tugendagenda patya out ng'omulimu wagugobi banne wano wetuli wano bino byetulimu bino mubiraga neno byetulimu zino sente kankubuulireko wano olaba zino entebe zonna ennyumba maama kasita tunijja mu kintu kino bisigala byaffe abaemizigo nga tusolooza ebisende by'emizigo gye tugendamu outu